kuwayo sadaka. Nasome salenga manti sadaka, abantu chibaita sadaka, kuwayo sadaka, si checho. Chibaita sadaka bulumi, kutunda bulamu. Nembaga manti ense yomo ye ya sitani ne yobwa katonda, obulamu bwayo sacrifice, sadaka, kuwayo, wetambula. Nabuno obulokozi wetulimu, senga mukama tiyawayo mwana we Yesu, kubanga sadaka kulwange ne kululuo tetwandi baddeho ndwadde tezali tuonyeko abantu tebali lokose naye obulokozi okujja kyovola banti teri muntu ayinza kuveri yepankire ku bulokole tya bujjewo buliko sacrifice yabuweebwayo yeyomusayi gwa Yesu kati ayagala okujjawo obulokole ayina kumala kuwaayo sadaka esukkulume ya Yesu ate si kyangu kati woberanga mu bulokole bumanyo omusingi gwabo ne gwokosimbye tigwaweebwako sadaka era abaliwo nabagamba nti abasajja abalina ebyamaanyi oba abakyala abalina ebyamaanyi babiweerako sadaka boolaba abagagga boolaba baki bonna bonna ebintu ebyamaanyi biri ku musingi gwa sadaka baawaayo sadaka kama ebazibe ebintu biweerako sadaka babiweerako sadaka ez'amaanyi abaliwo nasooka kusomesa sadaka eza sitaani zebawaayo nti abantu bawaayo sadaka ku lulwo gwe bonoogayala bo tebeebaka ne ngamba omuntu okumuwa eddagala mu basamizo oba eddogo ajjali simbe mu mulyango gwo nga si ye yazimbawo ajjali leete ku geeti yo nga si ye yagizimba n'atambula okuva ejjinja n'ajja ng'akyaleese kusalira mutwe gwa mbuzi oba kugusuula ku geeti yo eyo bagiyita sacrifice aba atunze bulamu ajja n'ebintu bibiri nti webanaakwata kyekinaamanya naye nga nze ŋŋenda kugiwaayo nnina omuloga muloga aba mukalukalu bantu bakiyita bukalukalu naye abamugumu muli aba atunze obulamu bwe ne bamugamba nti aa obwavu obukwavuwasa embeera ekuluma ey'obwavu noonyaayo omuntu omugagga omugjeko waakiri oba essaati ye ogitwale ogiweeyo n'anoonya nga talaba waatuukira okukwata eya muganda we guba mutima aba tamulumirirwa ti muganda wange waanayavuwala ate tekinnume aba yeetunzeeyo ne ŋŋamba abantu nti beetunzeeyo mu sitaani ate ffe tulemye okwetundayo mu mukama ate bwe tuzze mu mukama tulemye okuwaayo sadaaka nakisomesa ndowooza lwa sande si lwa sande naye ku nsiku majjo juzi ndowooza oba yali Thursday oba Wednesday omukyala wa mukama najja naŋŋamba nti nagenza okgenda ewaffe bwe tuweerereza nga basaliddewo basuddewo omutwe gwa ggoonya crocodile si kirooto naye mu buliwo n'agamba siba kujja kusomesebwa sadaaka nanditidde nnyo abantu bonna ne bamugamba nti gw'oyo olyo ddogo toliyita lya kuzannya naye olw'okuba nti twasomesezza sadaaka n'akwata enku n'akwata biki byonna n'ayokya naye ng'ekyalo kyonna kigamba gw'ofudde nange we yannyumirizza namugambye ggoonya kyekinaŋŋamba nga n'omusaayi gukyato omuntu waagendera akwate kaggoonya ggoonya si mwangu alina oluba bwe luti bwakugatta akumira mu mizi naye n'atemako omutwe gwe n'asuula era bayaŋŋambire n'aŋŋamba nti musumba nkubuulire ebintu by'osomesa tubirabanga ebiri awo naye bituufu ate bw'amala okugwokya n'agwokya bino ebyandibadde ng'ebitwetwetwe ebisirizasiriza ebibaddewo we baabisenzeewo era omuntu y'omu okumanya nti obeera n'omuntu ng'akulinnya akagere n'abiyoolawo gye baabisudde ate n'abizza era mu mulyango gwe golooza okyosobola okwekuuma okujjako nga katonda yakuumye bantu bagumu bwe kiba kuyingira mazzi kujjayo ggoonya ajja jjijjayo naye ng'akutambulirako okuziyiza amagenda go sadaaka baziwaayo olw'okulwanyisa amagenda gaffe era abaaliwo ku sande twasaba netugamba nti tuyige okuwaayo sadaaka sadaaka kyekintu ky'owaayo mu bulumi naye ng'ate kigenda kukuzaalira amagenda otundayo obulamu bwo owaayo obulamu bwo ne ŋŋamba abantu abaali basadde abasadde abaana omwana omuzaala obanga atunda obulamu ng'afa naye ng'ate ozaala mulembe n'omala omuzaala bw'oti abamu bamanyi n'okulayira
Kona kwe kumo kujoba ni yeneko mduwa li leri mbota bata ambula mduwa li. Kusadaka nga wange inosu wayo. Tanda sana wa sama manyo mbuka mbukino tambula tambula. Luma nyoku mbuka na tambula, mboye nasi jamu, na vera angabu ya zari wa. Kwa mtunu ulina kwa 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 sonyi, na yenga ya kwa la atya. Alamimu yene tambula sadaka ye. Abamu mkusindika noka sindika agama sija kundamu. Anditina we, sija kundamu, sindika, sija kundamu, sija kundamu, na msula wali wa hii. Habada kabano ya kumala lingiza muli zao msao mwana chi. Habamu yena yaga mwana wangaliwa. Ni inga miya kame miya yoke dao vena tobala. Katikuwa muli zao gama chowa ya alami katake na kundamu kuzako mwana mwana. Ate waite banga tono. Ngata kwa zaatia. Chovola wanti ama wiba sadaka baba simanyu watesini mwobu lumi vale melako. Watesini mwobu lumi vale melako. Neba melako chevala visa. Na feno mukatona tuwe tagayo okubaba wiba sadaka. Mulinja ni amu kama ufani. Yes. Katichenge no kuata kolu alero. Sadaka zonanga wazo wayo. Sitena nyoko tambuli la kebi yoto. Ebifo. Ebyoto. Aluta. Yes. Aluta. Ebyoto. Kachibecha wakatonda. Kachibecha sitani. Chibeda choto. Katichino choto cha mukama. E choto cha mukama yechiri wano. Chetu simbi wano mukabumbi. Mugwebuli woja. Abadda wedemu amanyi nga chukola muomulimu. Chitani sokolo umulimu ogwa amanyi. Ne musande skulu. Abana banyi musedwa. Inanzi babadde bayimba wano ngabazina. Netunulile kanisa. Omulembe gwayo kugendo kunywe lila dala weguti. Babu ulile njiri ya babana. Mwabo venjini mulimu waba weleza. Aba sande skulu. Aba sumba bayo. Wasanga babu ulile bateke kawana. Bulonji nyo. Kama yaswe. Kati. Chino choto cha mukama. Mulie wali ya kanisa yunecho choto cha wakatonda. E ya mazima. Na kuhunga ungedeko. Aleluya. Kati ate walione vyoto vya sitani. Sadaka zinonga bazi wayo. Zisinga kutambuli ya nyoku vyote. Vitali vimu. Obe vife vimu vyevateka u. Mzino kuwerua. Nga sina gena kubife vyo waka tonde nyo. Njaga na katonda tuwe kisecha manyo. Lwale njala kuhiga kuvyoto. Tuhige kuvyoto. Tuwaso manulie chawa andikwa chalimu. Deuteronomy 12 verse 1. Ekyamateeka esula 12 olunyolusooka somayo. Tuli mu kyamateeka olwokubiri esula 12 olunyolusooka. Gano ge mateeka n'emisango bye munaakwatanga okukola mu nsi Mukama Katonda w'abajjajjaabo gy'akuwa okugirya. Ennaku zonna ze munaabeererangamu abalamu ku nsi. Temulirema kuzikiriza byoto byonna amawanga ge muliryammwe. Gemuliria mweba wererezanga bakatonda baabwe. Ku nsozi empanvu ne ku busozi ne wansi wa buli muti mubisi. Ku nsozi empanvu awo twasoma temulemanga kuzikiriza bifo. Olutalo lonabanga ebolomoyo nga tululwana. Tino okulumba omulabe bifo bye byasinga okusiba. Era guno omwaka nga tukutandise. Fuba nnyo okulaba ng'otereeza ekyoto ky'ekyobwakatonda osobole okusinziira okuwerayo saddaka okubba ekya sitaani. Totegedde? Yonna gye munaagendanga temulembanga kusikiriza bifo ebyo. Ewaffe neebaza Mukama ewaffe. Ewaffe ku sayidi gye nsinga okutegeera ye sayidi ya kkojja ey'obukojja. Eye watata saji tekeira nyoba antwala yonde mukulu nevayo mangu. Naye kusaidiye wa mameno. Twatambulanga ngechintu ekiriyo kibaita ekyokutambula mu byo abasameze kyali kingi. Kojja bwatagenda wabeerayo mama agendayo. Wundi bwatagenda wakire bakujjukiza na bujjukiza nga muluddo okusamiramu. Ne mutambula nzikali nali muzzukulu nga mperekera buwerekezi. Era nabagamba nti ekyasinga ng'okumperekeza nagendayo lumu ne nkizuulayo. Bagamba nti ewaffe baagala kutereeza bya kikaba bitereeze lubaale abayigganya. Kati ne bagendayo ne batutuma endiga asimanye emyufu eya kiwanuka
Semanyi ne batutuma kinenkoko eza lujumba ne tugendayo waliyo n'abalawe nagende kolwo nasangayo bangi. Ekyasinga okuŋŋamanga nga njagalayo nnyo okugendayo endiga eyo baagisala ne bagiggyako omutwe naye ne bagikaliira ng'ennyama tusala busazi nga bwe tulya buli omu alina okulyako. Kati ekintu ekikwatagana n'okulya ekyo kye kyampangula okugendayo. Ennyama ffe twagiryanga Easter na ku Christmas ate eri egudde ekiro kimu ne mulyoka mugikola mutya mugirya. Kati olw'okuba neenyigirangayo lwa kulya nagendanga okulabanga ntandiswa okutwalirizibwa ebikolebwayo. Yebasibe Yesu. Ne neebasa Mukama nti ate ekyoto ky'eggulu ne kinnyamba ne kinvubayo. Ate bwe nalokoka neegwa mu kyoto ky'emutundwe ne kinnyambira ddala. Naye omulimu gwe mbadde nagwo era gwe nkyali nagwo kwe kulaba nti ŋŋenda nnwanisa n'okuzikiza ebintu ebifugira mu famire okulema okuziyiza omukisa gwange. Obwakabaka bwa mirundi ebiri obwa sitaani n'obwa Katonda. Obw'obwa Katonda wano busimbye ate waliyo n'obwa sitaani nga bw'obukola lutalo kuzikiza bwa Katonda. Kati gwe bw'obeera mu bw'obwa Katonda n'otakola lutalo kulwanyisa bwa sitaani baba babeera mu bwa sitaani bawaayo saddaaka eza buli kika okulwanyisa. Ne neebaza Mukama nti we ntuuse kaakati obulokole bugenze bulya mu famire gye bugenze bulya mu famire n'obusamize gye bugenze budduka mu famire. Toyinza kitegeera oba kyekyenkugamba obulokole gye bugenze bulya mu famire kojja n'alokoka maama n'alokoka enjiri y'obusamize gyegenze ebula mu famire. Kitegeeza nti bw'olokoka tosirika busirisi yimirira mu lutalo olwane. Yagamba nti lyetteeka n'ekiragiro bw'ogendanga mu nsi toyiganga emize gyayo sikiriza n'ebyoto byayo byonna ogende ng'obikola otya obisaanyaawo. Kino ekyoto ky'obwa Katonda kirina okuyigiriza okulwana olutalo olabe ng'obwakabaka bw'ekisamisa obugirawo ddala mu linnya lya Mukama Afaani. Yesu gamba amiina. Ekyoto oba ensibuko oba ekifo ekiriko okulwanyisa obulamu bwo twayiga ku Sunday wedde saddaaka we basinga okuziweera. Era katika nkuwa ekyokulabirako osobola okuba ng'oli wano ate era w'oli tebakukkiriza kusaba era ebyobulokole oba mwami wo tabyagala oba abewammwe babikuvumira naye bamanyi okukuvuma n'owulira ng'oweddemu amaanyi n'ogamba obambireke lwanvumiddwa nnyo. Naye lw'otambulako lumu n'oyingira mu kkanisa musumba n'abuulira ekigambo ekyekukwatako muli oyinamu n'empeera gy'owera nti ne bwana ayogera atya sisobola buvaamu. Omulimu gw'ekyoto gukukolamu omulimu ne gukyajinga obulamu bwo obubadde bunafuya ate ne bweyongeramu amaanyi n'oyongera okwesimba mu Katonda kukkirizako ne kukula. Kyova olaba nti omulokole ayalokoka nga tasaba takuŋŋaana era kiba kizibu nnyo okubeera omulokole ow'amaanyi omuwanguzi. Abwogerako naye nga muti, abwogerako nti ndi mulokole naye nga muvumi ayomba. Bwe kuba ku bbabba bw'alaba akawala akamusikiriza ogenda okulabanga naye akasiiya ayendako kubanga teyeetaba mu kyoto mukolamu mulimu amaanyi g'ekyoto ekyo kumufugiramu kuwangula bya sitaani. Kati ekyoto kyonna nga tetunnagenda wala wonna ekyoto kye tulina okusooka okukolako oba ekifo kye tulina okusooka okukolako ky'ekifo ky'obulamu bwo omutima gwo mu mwoyo gwo kiwe kiba kyakira mu Katonda teri musimu kusobola kusukukula. Bingi ebizikiza ekyoto eky'obulamu bwaffe Mukama ebasibe. Bingi ebizikiza ekyoto ky'obulamu bwaffe byenjagala Mukama abeere ng'akuyamba mu linnya lya Mukama Afaani. Ekyoto ky'obulamu bwaffe ebimu ebikizikiza ne bw'osaba nga Katonda tawulira tosobola kuwangula kya sitaani ekisooka y'ennaku. Ennaku olabanga Katonda ennyo naye muzimu mubi nnyo. Nnaku eva magombe. Ennaku buli weekwambala ne weekyawa n'otabuka n'ofuna obukyayi mundayo n'ofuna obuggya mundayo n'oyambazibwa obusungu. Kyova olaba nti abamu balimu enkola eno eri bweti
mundaye mujjula obusungu ne mujjula ennaku ebizibu ne bimuyitirako n'ayingira essaala n'atandika okusaba sitaani koma nnyoko tommanyiira ombonyesa bonyesa obonyesa ebonyesa ekika kyewaffe naye nze mmanyiira mpola onsiriwalirako kati okusiriwala ne koma nnyoko bya sitaani ne bw'omuvuma koma nnyoko yeeyongera agamba eyo waliyo omuzimu gwange tasobola kudduka naye bwe nfuna emirembe ne sifuna muli busungu na bukyayi na kwekyawa neetegeera emirembe gya Katonda embeera embeerako naye nga nze sigiwulira ebizibu ne bikwetoloola naye nga gwetowulira bulumi bwabyo n'ogenda mu ttendo n'otendereza n'owanika emikono n'ogamba mukama nkwebaza weebale kundekawo nga ndi mulamu waliwo abatayogera nga nze bwe njogera waliwo abali ku okisijoni tebamanyi na biri ku nsi naye nze ompadde obulamu mukama wadde nnasu z'enjala naye era okyampulandingira mukama kubanga n'ekigambo kyo kigamba olina ebirowoozo ebirungi eri abantu bo kimanyi mukama tondowooleza bubi naye ennaku weekutambulirako ogamba otya mbonyaabonya nnyo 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 ggwe mukama naye engeri gy'ombonyaabonyamu naawe olunaku luliba olunaku lumu naawe mu ggulu nga tokyaliyoeyo baggobyeyo kati agenza okusaba okolimira mukama bamugobe mu ggulu ajje ku nsi gy'obonaabonera naawe naye aboneebone ng'ate tekisoboka aleluya kati nga twagala okuwangula ebyoto bya sitaani byenkuyigiriza sooka otereese ebirowoozo byo n'omutima gwo omwoyo omutukuvu abiyingiremu afugire mundayo ajja kukuwa amaanyi okulwanyisa ebyoto biri mu linnya lya mukama wafaani yesu gamba amiina gamba amiina kati omwaka guno ebyoto bye tulina okuzikiriza oba okusabira tulwanyise ngenda genda nga mbimenyayo ebimu etugenda okugulako olutalo bye baweerayo saddaaka kubanga saddaaka baziwaayo olw'okutta emirimu gyaffe olw'okutta obufumbo bwaffe olwa byonna naye kati ngenda kusaba Katonda atuwa ekisa eky'amaanyi mu linnya lya mukama wafaani yesu gamba amiina gamba amiina engero essula 3 olunyo lwa 33 Proverbs ekyoto ekisooka engero essula 3 tuli mu ngero essula 3 n'olunyo lwa 33 ekikolimo kya mukama kiri mu nyumba ey'omubi naye awa omukisa ekifo abatuukirivu mwe babeera ekikolimo kya mukama kiri mu nyumba ey'omubi naye awa omukisa ekifo abatuukirivu mwe babeera ekyoto ekisooka weewo w'obeera w'osula tugenda kusabirawo tusindika essaala okuzikiza ebifugirawo woosula wewatakuwa mukisa waliwo ekirwanyisa omukisa gwo kyova olaba nti waliwo abantu amwanyisa okugamba nti nali bwenti nensenguka neŋŋenda mu nyumba bweti naye ennyumba eyo ngirabiddemu ebizibu by'otalabanga agambye nti w'obeera gobawo ekikolimo ekibaddewo ate osabirewo kye bayita omukisa ekikolimo kya mukama kiba mu nnyumba ey'omubi ebifo ebimu bye tubeeramu baabiwongayo oli mu nyumba mu kugizimba musingi bye yateekamu tomanyi abantu abasinga balabanga ab'ensi we balaba ab'ensi balaba langi bagipeitinga kalangi k'enjagala ka ddala ddala ako zaako kwakkala nakanoonya ddeera enju yeeyo n'olaba ka peyinti ne munju mulimu siiringi oluggi lwa kyuma ali ekikomera ku ekiri n'ogamba awo wendaga nga tonnafa langi nga tonnafa siiringi nga tonnafa nakikomera ng'olutuukamu bwoti olina okusiguukulula ebibadde bifugiramu oba bifugula awantu awo woosula oba ekitundu ky'osulamu olina okusaba Katonda n'ofugira n'osiguukulula ekyoto ekifugiramu kikola paati nnene nnyo kyova laba nti emizimu egimu yina egyawamba ekitundu n'osanga abantu ng'enfaanana y'emu abeeyo bonna amaduuka gonna geegamu enkola y'emu ensula y'emu bonna bonna baba basuza enjala basula njala bonna baba nga bafumbye ekyayi tekuli mu sukaali bonna era bwe batyo ne oluyimba lwe lumu lwa kitundu ekifugirayo naye kati ife ekyoto kye tulina okukuba tulina okukuba ekyoto kya sitaani w'osula wennyini ebimu Katonda abikuwuliza owulira ebintu ebitambula mu nnyumba naye ng'ate tewaliimu atambula n'owulira ebikoona naye nga tewali akoona n'owulira ng'omuntu akoona ku luggi lw'emmanju n'ogenda okuggulawo nga tewali muntu
kubanga ekifugira mu kiina enkola yaakyo mu kifo ky'okuleetera omukisa kireeta busibe bw'otuukanga mu kifo kyonna oba ennyumba ogipangisa oba osenguka mu musigo ng'osimbye yiyo tulina okulwanyisa ebifugirawo ate ensimu ezaffe ze twezimbidde abantu abamu baleeta ebintu ne babisimbamu gwe bassaayo bazimbi bamala okuzimba ne buwungeera ne bagenda naye ate ebikolebwawo tobikola otya tobimanya bino ebimu by'olabako mu buliwo ng'osanga ennyumba nga bagipamyemu n'osanga ennyumba nga basuddemu emitwe gy'enkoko basuddemu emitwe gy'embizzi basuddemu ebiki byonna byonna bitono nnyo ku by'otalaba mu nsi ey'omwoyo wabeerawo bingi bye baba basibye naye olina kirwanyisa mu linnya lya Mukama afaani kati w'osula olina kukwatawo essaala n'ogamba otya n'ogamba Mukama nkwebasa olw'ekifo kino ekifo ky'osulamu mwemuyina okugira pulaani nga wowummula bwoti ne weebaka waliwo visioni soolina okufuna okolesewa okupya kwolina okufuna si kwebaka mu kifo n'osulanga ogwa mu binnya ente ze zikukola zitya ze zikugoba n'osula mu kifo kyonna nga okisuzeemu wewandyebakidde otulo nga tukuwoomera n'osula ng'oli mumisota yebasibe yesu bwe weebaka bwoti oba tonneebaka n'osaba essaala n'ogamba omwoyo omutukuvu ŋŋenda kuwummula sulawamu nange bamalayika abo bakuume bategulule buli mutego gwonna ŋŋenda kwebaka naye njagala Mukama ekisa kyo kibeere nange mbikkulira amagenda gange mbikkulira abalabe bange mbikkulira buli kimu kyonna kimuleeta pulaani empya we twebaka bwe tutyo kye bayita kwebaka kuwummula ofeena omubiri n'osigala mu nsi ey'omwoyo n'olaba amagenda go kati ebifo ebimu tebiganya na kwolesebwa kwaffe kuveeyo bituga kutuge ng'ekifo kigendamu mubonaabona mubonyiibonyi yeebasibe yesu kati tugenda kusabirawo omugambe nti Mukama eno ennyumba njebakamu nereka bamalayika abo basimbule buli kyonna ennyumba eno ngipangisizza naye bye baasalira mu kasolya k'ennyumba bye baasimbamu saddaaka ze baaweerayo ky'ova olaba nti ebintu ebimu ggwe mulokole zimbanga ennyumba nga n'abazimbi b'ozimbisa gw'obeera bbosi waabwe tebamalaga kuyigiriza bintu by'okolera mu nnyumba nga bo tebabajja kuvaawo bagende nyumba yo togikkiriza gisaliramu musaayi saddaaka agissa mu musingi n'oteekako ettaffaali ne bamala okugisereka ennyumba baba tebannagisereka abazimbi ne bagamba leeta omusaayi leetayo embuzi tusalireko akasolya kayimirye n'osala omala okugisala bamala okuba nga bamaze okugisereka okugiggala nti ate buli mulyango gwonna munnaaye leeta omusaayi tukolere n'enkoko tusaddaaka oba eddagala tusimbemu n'osimba olunaku lwe muyingira oba tonnayingira abamu tebaleeta basumba baleeta basamize ne basimira mu nnyumba ebimu saddaaka basiwana mu sitting room oba mu bisenge byabwe ne basima ekinnya ne bateekayo oba mbuzi nnamu ne basibikako ne bassaako tiles kati mwe mugenda okuyingira muyingira mu kifo ekyayonoonebwa yeebasibe yesu nabawaako obujulizi nti omukazi yali mwegayirizi musabi nga yeegayirira isitula amakaage naye ng'omwami we azimba ennyumba n'agimulambuzaako bagenda bonna bwe bagizimba bagendayo n'amulambuzaako naye olunaku lwe baali babulayo ebbanga ttono okuyingira mu nnyumba eyo omwami n'atandika okuba ng'akukuta ng'onaamumanyi mulokole n'omukyala bw'ajja okusaba n'awulira nga talina mirembe ali mu ssaala nga bw'otudde mu saavisi nga talina mirembe n'awulira ddala ng'omuntu amugamba dduka ku sayiti olabe ekiriyo agenda okudduka ku sayiti ng'omwami aleese balamu be bonna bayingidde mu nnyumba baleese omusamize basimye ekinnya mu sitting room mu nkokoto bagisimyemu ekinnya basaze embuzi bagenda kugisuulamu bagiziikiremu naye ng'ebbanga libulayo ttono bayingire ennyumba ono bakola sacrifice ono Mukama n'amuwuliza bw'atuuka wali agenda okulaba nga atuuse wako omwami amulaba atuuse n'amanya nti juwunye njagala Katonda akuwa amafuta nga bw'oyingira mu kifo bwoti bategeererawo Katonda zze naawe bamulabo bonna bali mu sitting room batudde basirise musamize yeyeetala yeesibyesibe bw'ati emmanda oba yali erinnya ekiseera ekyali awo ataga ono n'ayingirawo n'alyoka ayimirira mu mulyango n'agamba owaaye ssebo okola ki ako kabonero akalaga nti ekyoto mu bulamu obwe kiramu
akamone lako kubiri nto muzira yingideo asisika njegoba ito muzira amunafuye omwami na yita ina chayogira na akia na agamba mujabbi kolina wala nese mnyomba ya angelo abana bangeba jiba ambalibino na agambe dachika pili omusamize mitubi na minabi kuate mubifulmi omukazi wabela kwa moyo wa mukama atenga juda mafuta ogeno okulaba nga n'amabeera agamuliko tebakyagalaba balabanga linnaggwa n'eriyimiridde lisajja musamize n'amukanga kanga n'endeku n'akola ati n'agamba no tokolera saddaaka wano bitwale mu ssabo lyo kacyakalano n'akaleeta mu nnyumba yonna bamulamu ate mu kifo ky'okubanga bayinga abakwata nono nono baamutya omukazi baamutya omukazi ayolekera omusamize obeera omwepankirako gwe mulamu buli omu yawetanga buwesu bwati n'agamba bino byebakinkudde tebitukwata ne badduka musamize n'akwata ebintu n'adduka kasi n'akwata ekinnya n'akiziika mbuzi n'agijjawo n'afulumya buli kimu kyonna n'agamba ate senga tobadde mwami wange mbadde nja kutwala mu mateeka nkuswaze neefulumya nnyumba ye n'agitaasa kati oyo katonda yamuyamba nti olw'okuba nti ye yeekuumiranga mu ky'okusaba eggulu ne limubikkulira ekikolebwa mu nnyumba ye abantu bayingira mu nnyumba gwe n'olaba tayirozi tebaazikola naye ng'ate kye baakoledde wansi era kati kyamutaasa bandituuse mu nnyumba ng'abaana balwala buli kiseera n'otokolaba nti ebizibu biyingiddewo naye nga sacrifice gye bassaayo kati ebifo byetusulamu oba sigo abisimba naye ogenda kutwala ate obuyinza okusiguukulula byonna bye baasimbamu omuntu waaba tatya katonda atya sitaani omuntu atya sitaani kyamugamba kyonna akola kikole fe abatya katonda fe sitaani kyaleeta n'agamba ne bakugamba ekintu n'ogamba no nina katonda wange naye omuntu atatya katonda bamukozesa bukozesa wadde mugagga atya kye bamugamba kyakola kati ebyo ebintu bituuka ne babissa mu bifo ebyo ne biva saddaaka zaabyo ne zikaddiwa ne bitandika ate okubanja sacrifice endala ne bibanja abaana ne bibanja abantu ne bipanishinga buli kimu kyonna naye twagala olwaleero otwale ku ddaala okusabira ekifo ky'obeeramu wekibanga ekifo ky'obeeramu si ky'olina okubeeramu katonda akutwala ewalala ekigambo maani ekigambo muliro ntuma omuliro bye baateeka mu kasubya k'ennyumba ntuma omuliro bye baasimba wansi mu musingi ntuma omuliro bye baateeka ku ssonda za poloti zonna byonna mbizikiriza musayi gwa binyonyi mu musayi gwa bisolo mu musayi gw'abantu mbisazaamu n'omusayi gwani gwa yesu saddaaka zonna n'osazaamu n'omusayi gwa yesu enkwasa eziriyo n'oyokya bana basamize batwonoona we gweoyagala ko ne bamala okuyenga ekikoola ne bakigira bati n'ogamba bikoze ffe tutuma muliro kyokiinako obujulizi nayima mutundwe neetuma omuliro ewaffe eri mu kyalo ku lw'emasaka eka Mmengo waaliyo omuti nga gulimu enjuki nti zaabajjajja bajjajja babeera waka zikuuma waka enjuki ziri nenyima mutundwe n'ensaba obwo bujulizi mbuyina kyekugamba kikola nenyima emutundwe n'ensaba ebiseera ebyo nali njoza na mmotoka ya musumba Tom saawa kumi n'emu zaakeera yalina akamotoka nga bakayita kasitaleti kalujirumuke yasookerako okugula nga nze nkooza ndi asha awo ebiseera ebyo neetuma kumi n'emu nakeesa ntuma muliro nga saagala njuki zibeere wali ekyanyiza ku njuki ezo zaabeeranga mu muti awo lunaku lumu omwana n'azikubamu ejjinja enjuki ezo ne zivaayo ne zirumaaluma enkoko zonna zonna ne zirumaaluma abantu ku kyalo ne ziteeka nendaba jjajja wange n'akwata ka simolo basiketi akabba n'akwatirako ne sente n'emmwanyi n'afukamira mu njuki mu lujja enjuki ne zimuluma naye ng'afukamidde bw'ati ayogererako ebigambo mutusonyiwe abazzukulu babasobezza mpulira nti mutusonyiwe naye mukakkane n'awaayo ekigali enjuki zonna ne zeebulungulwa
nesiddayo muti we nali emutunda nga basomesa omusimu gwa namuzindo obwavu obutubonyabonya nga kintu nkirabako kiri waffe waka tolina bw'onootema muti oli mwana tosobola kwepankirako kyekyanyingiza mu kusaba n'okusiiba ne ŋŋamba sijja kuvaayo ate ng'ekyampa amaanyi okugoba enjuki we namala osikwatako ne byonna ebyaliyo nti embuzi ya mukasa mbuzi ya gundi embuzi zonna zaafa bufi ndoopaayo naye ze nkugambye ekyo nekaba kimanyi embwa eyaliyo eya ddungu gye baakiyitanga embwa simanyi eya namaaso eyo yabula bubuzi kubanga nakula ndaba embwa eyo nga bwekaddiwa neefa obukadde kababa yakafa kaakati nga banoonyezaawo ne waba tebalina ssente nga banoonyezaawo embwa eyo ng'ebeera gwaka ya namaaso gye bayita eya namaaso eyo nebeera ya bulaaka erina obuntu obulinga obweru kuno kwegamba omanyi oyinza kutugenda ewakolabe n'ebintu birina engeri gye bitunula mu ngeri ebyo emizimuzimu bikutunula biti birabidde eno mu bulokole nali sibimanyi naye neekwata essaala 11 okeera ku makya nali njoza na mmotoka ya musumba ttoomu enjuki ne zijja amanyi buli woobeera ow'amaanyi wabeerawo tesiti egezesa nti oba oli w'amaanyi enjuki ne zijja wenjoleza ne mukazigo nali nsulaawo ku kyaki waliwo akazigo ke twabeerangamu emutundwe ne zijja ku mulyango gwa kyaki ne baŋŋamba nti enjuki ziizino ziteeze naye nze nga nkimanya olutalo nenkwata essaala ne ŋŋamba temujja kiwulira sibaagalayo ate mbatwala mu bunnya obukoma n'emizimu egye bafugiramu ne zitambula ziwu ne zibula genda okusituka okgenda mu kyalo ng'embuzi enjuki zaasengukawo nakati teziriiyo yiga okutuma omuliro nze enjuki zaasenguka ssaala nga sizigenze nti nkumewo omuliro ozookye kusaba gwe bino ebigambo by'oyogera nti njokya omanyi oyinza okwogera faayo onoamanyidde kati abamu bamanyidde waliwo faayo olaba musumba kayanja ndowooza wenkitegeera obulungi ku 77 yakozesa nnyo ekigambo faayo akijja eno naawe oyinza okuba nga wakikwata okikozesa kijja eno oyinza okyogera ku muwana faya naye nga kafayako kava wano faya ave ne waba akuloga ng'aliko ng'aliku ku kyota awaayo saddaaka n'ogamba nti buli antambulirako yenna akutta ekifaananyi kyange akutta olugoye lwange oba yeeyambisa linnya lyange oba ali ku lusozi oba ali ku nnyanja oba ali mu kibira oba ali ku migga nga mpeerayo saddaaka nfune obuzibu atte amagenda gange oba g'abaana bange ngisazaamu kaakati ngikumirako omuliro buli kyonna kyakutte sindika amaanyi ag'omuliro amayinja ag'omuliro wali akankana ogala bulabi ng'akankana musamize yamubuuza obadde ki sibitegeera esaala ekola kati genda mu kifo mwoli ekifo mwoli tolina kubeeramu na muzimu gwa bwavu nkiddamu guno omwaka ekifo ky'osulamu tolina kwebakiramu na muzimu gwa bwavu mu linnya lya mukama waffe yesu ekifo ky'osulamu tolina na kubeeramu na muzimu gukubuza ssente guleeta ndwadde kikuba oba ekikuleetera endwadde kivaawo kigenda kwokyebwa olwaleero mu linnya lya mukama waffe yesu kifo kikulu kino ekifo mukama yakituleetamu bwe yakituleetamu obuzi olutalo lwe twatandikirako tusiguukulula byonna eriwo osingibbe eri wali esooka sadi eno yaffe twebaza mukama eyagitutandikizaawo ne tusiguukulula byonna bye baateekanga ku mwalaawo bwe tumaze okusiguukulula ne kibeera ekifo ekirungi ne neiba naye naakolawo bwosingibe batandisa okulaba we katonda agenda kuwekisa abantu we batannalaba gwe ogenda obbalabisaawo mu linnya lya mukama waffe yesu kati kyonna omwala gwa wosingibe teri muloga ayinza kujjawo neiba naye alina amataala gakubye mu mwala naffe tulina amataala gakubyeyo ffe tukubayo mu nsi ey'omwoyo ne mu nsi ey'omubiri kati abasezi n'abalogo beeyongerayo
kino kyali kisenyi kiwonvu abantu nga mwe basuula ebintu ebyabwe bibeeyambulula biki byonna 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 Katonda bwe yasimbawo ekifo kye teri muntu ayinza kweyambululira wano naawe woosula tosobola kusula ku nnyumba y'emu nga mwawula muzigo ng'omufuyi w'emmindi ali eri nebibanga bikola ayina okudduka agambe nti ebyange biganya okukola mulokola anfuukidde ekizibu we bakugambanga ekigambo ekyosinzanga n'ogamba aleluya nokba aleluya ey'amaanyi tabeera neiba nga mufuyi wa mindi ali eri afune obujulizi ng'ate gwaliwa n'asaba tonnafuna bujulizi gw'osooka okufuna obujulizi ebibye ne bikoowa nyumba yonna oba ya misigo kumi gikwatireko essaala omugambe nti mukama nze ndi wano ndinga bw'olaba yona bwe yali mu lyato yona yali mu lyato ng'aliko katonda ayina kutambulira ku nkola yamu eryato nelikyakalala lwa yona ennyumba zonna zirina okubeerako akantu akaca ebitambo biteega emmese ezifugiramu zonna ez'ebiteega zirina okukyakalala ku ggwe olw'omwoyo eri mu muzigo nezikyakalala bw'agenda mu kyoto kyewaabwe omusamize n'agamba nti nagenzeyo omukazi antawaanya w'ensula njagala n'omusamize naye akulengere nti waliwo alemesezza ebintu okukola ye buyungo bw'osula naye awo olaba ekato byagala kyenvudde enjogera erinnya lyange yebasabe yesu kati ekyo ekyoto w'osula nawe kiguleko olutalo okizikize kikola paati nnene nnyo kubanga lwaki nkugamba abamu omukisa gujja muntu najja ng'akunoonya n'agamba nnoonya omukozi oluusi n'akukyalira n'agamba obeera wano bulijjo tokola n'ayagala akutwale naye ebintu ne birwana ku ssaawa envannyuma binokulaba ng'oli tekyakoma nawuwo n'okukyalayo abantu ate waliwo ebintu ebimu ebifo bimu nga bizimu gyawambira ddala nga gyaggulako n'abagenyi ewaka tebakyakukyalira n'abeewammwe bakutya buli we bakukyalira ebifo ebiri ewuwo bibatomera n'obbatomera batyayo bibasiiza naye olwaleero mukama agenda kisumulula gamba ameena ekyokubiri ekyoto kye tugenda okulwanyisa kyekyoto ekirwanyisa w'okolera bifo w'okolera waliwo saddaaka ze bawaayo nga z'olutalo zilukola ku mulimu w'okolera waliwo saddaaka ze bawaayo ng'olutalo zilukola w'osula kati wano w'okolera wendi ku mulimu mulimu gwonna gw'oliko oteekwa kugulabirako omukisa kye kyolaba kulemererwa kufiirizibwa bizibu ne bifuuka ebizibu ate gwe alina omwami ng'omwami wo buli wajja akubikira bubikizi bizibu mulimu abamu ng'olina omusajja wo nga naawe otuuka buli kiseera buli wajja okaaba n'amazika n'agamba munaye maama nnakanjako natambudde ne ŋŋenda naye nabadde mmanyi ngenda kukwata ssente naye era byaganye badde gena zifuna bwezisi bwezisi naye omusajja atunulidde butunuzi n'agamba golabika go wanziba n'olyoka noosaasira taata nakanjako maama nakanjako wakwita maama nakanjako mambi nsabiraako abasumba bwebansabire ate gwe nokabaami taata nakanjako ngolabye kati mulimu ebintu ebimu nga katonda akuganya omuntu n'ayogera ebizibu bye naye nga kyabikugamba abeeranga akuwa prayer request ye bizibu abikubuulira lutalo luli ku mulimu egyo emirimu gye tukola kankikubulira okuva olwaleero buli kifo ky'olimu waliwo akyetaaga osiriseemu va ku mizimu egikutabula obutabusi n'olaba ng'okimanyidde n'olaba ng'ekitaliimu makulu naye akalimu k'oliko wadde kaleeta nnusu lukumi waliwo akeetaaga naye no mu buweereza posisoni gy'olimu waliwo agyetaaga gwogirabanga bwetyo bwetyo nze nabeera emutunde mu kulongoosa tooyi nga ndi asha naye nga waliwo alwanirira ate omulimu gwa tooyi nanjogerera nandoopeewa musumba abanayo omuvubuka oyo akola bwati ne bampayiriza byesiraba kwegamba nagamba sijja kgenda mu kwaya sijja kgenda mu bwa asha eri abasumba gye batuula oba bwa asha kukwata abantu ku miryango kanzire mu buweereza buno obw'omu tooyi teri ajja gagalanira tooyi naye kasita guba mulimu gwa mukama ng'akusimbyeyo nange nafunayo ambonyabonya naye nga ne bwomuluma n'omugamba lwaki olwanyisa oli tooyi si yakutuula muntu olyeyo emmere tooyi gyenyogerako si zezino ezaffe zetuzimbye ez'amazzi eri yali pitratrini nga yakinya mutu
tunduenga nena abantu banji bali basinga na wanondoza nenga kulike misike meka jali ebiri bali wenkana bwebati misike ebiri nga jejiyamba abantu bonna ke kalimu kanke nasaba mukama nti kale webale kunyingiza mu buweereza matu ne wabeera yakeetaaga kati buli kifo kyonna ky'olimu buli mulimu gwonna gwe weetaaga n'asiimuula obusiimuusi mu woofiisi yo waakiri atuule mu ntebe yaba musasuleyo omwezi gumu ategeere nti ntuddemu naye nga naye yeetaaga kati bw'otaba mulwanyi kusaba saddaaka ze bakuweerayo zitandika okuba nga zikuyigganya bawaayo saddaaka ojja otunuulira abantu abamu ekintu kino kitera nnyo okubaawo buli we bakusasula omusaala wabeerawo ebizibu ebiyingirawo ne biri omusaala gwo tokulaakulana buli we bakuwa ssente bwe bati ku mulimu oluusi boosi n'akuwoninga nja kugoba nno ggwe bw'otookyuseemu nja kugoba ne bw'okyusa ne bw'okola otya ye tabiraba kubanga waliwo awaayo saddaaka ne we liba dduuka waliyo awaayo saddaaka ng'ayagala ekifo ekyo kati olina okulwanyisa sacrifice zonna ze bawaayo ku byoto ezirwanyisa omulimu gwo waliwo anfuna mu kifo w'okolera abamu saddaaka z'ogenda okuba ng'osaba n'oziziyiriza ddala ogenda kusabira oluusi maami mwami wo oluusi mukyala wo oluusi mwana wo bo tebasaba kyenagamba nti gwe mukama waba akuwadde ekisa ng'otambula ebigere n'ojja mu kkanisa weerayo omwami wo saddaaka omwami wo ne bw'ona omugamba okuwaayo ekimu ekyekkumi alaba abasumba bakibba tamanyi maanyi gakirimu omwami wo n'omugamba funa ky'owaayo obagula ensawo ya seminti mu kyaki basimbe kyaki ye alaba abasumba babbi yakikwata bukwasa abasumba babbi buyungo bw'ayitawo n'emmotoka ye wadde yagigula tannatandika buweereza wuuyo omubbi eyo emmotoka ababbi oyo wuuyo wuuyo wuuli agwereddeyo nze ndi ku kyoto ku kifo we muweera saddaaka saddaaka zammwe ze muwaayo zisse ekisa kya mukama zitegulule ebibamba abalabe bammwe bye babaweerayo gwe mulimu gwe ndimu wano ky'owaayo kitaasa gwe bw'otawaayo omulaba awaayo gwe weewunyiza nti abantu abalabe balabe ne bw'otwala bizinesi mu kitundu n'ogamba kantukole wano edduuka bwe mpimye okuva eri ku kkubo paka eri abantu tebalinawo supamaketi wano kankolewo supamaketi bulungi nnyo njirange okkeera ku makya osanga bakusuliddewo omutwe gw'embuzi oba ogw'embwa kama ebazibe twakole waliwo omukwano gwange yakola essomero naye olutalo lwe yasinga okufuna lwa ssomero eryali limuliraanye naye ng'ate abaana oli ekibiina kyakomako kya wansi ate abaana bangi tabasobola ekitundu tekiriimu ssomero ono najja n'akola essomero lutalo ne lufuuka olutalo paka we yamuzuula nti ono mulokole ne bakwatagana bulungi nnyo n'abeera n'amumanya nti tamwinaako buzibu naye tekyagaana mulogo okusigala ng'aloga naye kyamwewunyisa yasanga embwa nga baasaze omutwe gw'embwa nga bagusudde ku geeti abaana bwe bayita kyobalaba nti ebintu ebimu tusabirenga n'abaana baffe nga bafuluma era nga bayingira mutwe gw'embwa nakubira essimu nagamba musumba omanye ekigudde wano nti batusuuliddewo omutwe gw'embwa wano ku geeti ne mugamba oba osobola funa dizero oguyiweko omuguje omuguyiweko osabe ogwokye nagamba ekyo musumba kisobola sigutya kubanga watugiriza olutalo naye okugenda obugenzi mu nyumba bwati ano n'ataanole ssente batufuna edizero bagwokye embwa endala embwa gye yava endala ng'eringa gye bagigambye edduka nnyo ogyewo omutwe gw'embwa ginne waayo tebagwokya yagamba embwa efuutuse gyefuutuse mu nsiko nejja neeyoolawo omutwe gwa mbwa guginne waayo nedduka neekola etya mu buliwo embwa ne weefiiraawo mbwa ginne waayo teyinza gikwatako nti egirume oba egirye naye yeewuunya omutwe ne bakola batya agenda okuba nti akutte ssente kyeyandiyokyezza nga bakikoze batya ne ŋŋamba nti oba eguddosezza tulumbagane ekigendererwa kye babadde bagusuuliddewo okuziyiza abaana
okuze ebizibu byali bitandise mu kiseera ekyo ng'abaana bafuna ebizibu ku ssomero balwala baagala kufeitinga omwana n'awanuka n'agwa n'amenyeko omukono omanye ebizibu ebiddiŋŋana mu ssomero tugamba mukama twagala kati ate ensibuko kwokya mulabe wawasimba ekyo nekirabisibwa netulumbagana kati buli mulogo yenna akuloga ayinako wasimba ate ayinako ekigendwa kyalogesamu kati waliwo ekyoto nga kyo tageti yaakyo kukuba bya mirimu omwami takola n'omukyala takola n'abaana basomye naye tebafuna mirimu mwavuwaliraawo mufe obwavu tugenda kukizikiriza olwaleero tugenda kukizikiriza olwaki kyova olaba nti w'obanga osse mu ssaala saba essaala erina ebigambo ebitegeerekeka era ebyekigendererwa tikati nnyimusa mwami wange akola omulimu si mwangu ayina entalo si nnyangu ku mulimu abalaba abamuwalana be bangi nabagamba omulabe waavaayo eri najja n'akweraga nti mukazi gwe tonneepankirako ojja kundaba kye nnakkola aba yatandika dda olutalo yakulwanyisa dda omulwanyi omulungi teyeeraga yameka bumezi kama ebaze aba yagezaako dda kati omwami we bamuwoninga ku mulimu oba mukyalawo nga bamuwoninga ku mulimu oba mwana sanagamba nti nina entalo mukozi munnange n'okumbuuza takyambuuza muli aba yatandika dda okkuba ekyoto neeno mu buweereza oba eno mu bulokole omuntu nga takwagala watandikira okugamba n'akweraga nti sikwetaaga aba akusimbyeko ekyoto ekyokusabira essaala embi akusiibirira kusabira ebizibu obifune n'alwana kati watuukira okweggyayo waati aba yakola dda ebintu kati gwe ky'olina okukola kwe kulumbagana tikitta buweereza bwange kitta magenda gange nakyo kisiguukulula ekyoto kye tusookeddeko kyekyawaka woosula ekyoto ekyokubiri tulwanyise ekiyigganya emirimu ebyenfunayo guno omwaka ogenda kusumulukuka mu byenfuna mukama agenda kwongeza ku akawunti y'engeri gyetambulamu mu linnya lya mukama waffe yesu ebyagaana birina okutambula waliwo ayigganya kati waliwo alabirira akola akuze akozeemu ki okukola kulungi naye okukola okw'obujulizi kwe twagala kwe kukola nga kyokola olina kyokozeemu kiwennayo kyakasooli obawulira ku ssimu manya ku tivi pulogulaamu zino nti ayinako yeekoledde simanyi najja n'agamba neebaza mukama omulimu gwange guno ogw'okwokya kasooli oba obunyama mukama agumpaddemu omukisa nina kye neekoleddewo nti kiki nguzeemu akapoloti abaana bange basoma guno omulimu ngwenyumirizaamu nnyo kati akuloga akugjako n'okwenyumiriza mu mulimu gwo tolina kyoyinza kunyumya fiizi abaana tebasoma okuzimba ennyumba wagikomya ku musingi yagaana okutambula poloti wagisasulako wagaana yagaana okuggwa kitegeeza kyokola kiriko obusire ekisaana okusumululwa oba waliwo ekyoto ekikiganya tukizikiriza olwaleero mu linnya lyani lya yesu gamba amiina gamba amiina ekyoto ekirala kino ekyoto ekya bizinesi soma zabbuli 9 Psalms 90 verse 17 guno omwaka mukama agenda kukola by'omukisa mu mirimu gyo mu linnya lya yesu zabbuli 9 Psalms by'obadde okola nga amabanja tegavaawo by'okola nga bifa bifi ebimu biriko ekyoto oli afuuwa mmindi sente zikuyita buyisi mu ngalo tuli mu zabbuli ey'ekyenda olunyi lw'17 era n'obulungi bwa mukama katonda waffe bubeerenga ku ffe era otunywerezenga emirimu gy'emikono gyaffe weewaawo emirimu gy'emikono gyaffe oginywezenga otunywereze emirimu gy'emikono gyaffe bulungi bwa mukama buba ku mirimu gy'emikono gyaffe buli kyokola kyonna kirina kwebazaamu ekiraba omukisa bwe tolaba nti obaddeko ekizibu oli mwesigwa ow'ekimu ekyekkumi okusiga osiga naye ebyoto bibadde birwanyisa ebyenfunayo ate woolabira nti waliwo ekintu ekirumbagana ebyenfunayo nebireme kulaba mukisa byebirooto byofunaafuna buli kiseera gw'omulimu oguloterako nga muliwoogenda ku mulimu oloota aluusi pusi zezijjudde mu bizinesi yo eyafa yagituddemu wali mukukola bizinesi okola wamu n'eyafa okola bizinesi ate olaba emisota gyegiri mu bizinesi ebirooto eby'engeri bwebito buli woobirabanga ngaomulimu gutambudde oba osubudde bintu
okiria linga ebintu nola basenga awe yafa yakutte ekitabo yakubuuza wandiika kino wandiika kiri manya nti waliwo ekiyingiddemu yeebaziwe Yesu ne tulina obirwanyisa Mukama n'abikola atya n'abizikiriza ekyoto ekirala ekyokusatu tusoose ekyoto ekisooka kye tugenda okulwanyisa woosula tusabirewo gwe kennyini woosula ekyokubiri ebyoto wookolera ebirwanyisa bizinesi zo ekyokusatu ebyoto mu famire yewammwe saidi zombi maamawo ne taatawo eyo waliyo akabenje kootalabanga saidi ya maama saidi ya taata waliwo abantu bentera okugamba ennyo ab'ekika kino nti muve ne mutula abeebase ng'ewammwe waaliyo omukisa ewammwe mwalina ssente naye nga tekikyaliwo olina okukola olutalo olw'amaanyi okululwana okulaba ng'okomyawo omukisa gw'ensikirano ku bulamu bwammwe ewammwe waaliyo ku ssente yebaziwe Yesu ewammwe waaliyo ku ssente bajjajjammwe balina ebintu eby'amaanyi era oyinza okwekanga n'amaduuka g'abayindi agaaliwo beebamu abaali n'abayindi nga basuubuzi naye kati ng'oyinza okunoonya mu famire ayokya ne kasooli nga tomulaba abaasuubulanga n'abayindi baasuubulanga Nairobi waaliyo omukisa ogw'ensikirano ogwali mu famire naye ekyoto ekiri mu famire waliyo ekyoto ky'obusamize n'obulogo mu famire ekyo kiyina kuggulwako lutalo kigenda kirondoola omulembe ku mulembe kyeŋŋambye nti amaanyi agali mu saddaaka famire zaakola sacrifice ez'amaanyi zaakola saddaaka ez'amaanyi ne ziyiwa emisaayi egya buli kika ate baabisibira mu bintu ebitali bimu nabagamba nti lwaki ebirooto ebimu bijja nnyo nti ente zikugoba emisota gikugoba olaba abalalu bakugoba olaba biki byonna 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 ebyo ebikugoba si beebo bennyini nnyini naye babiyita bizibu yebasibe Yesu ente ekugoba n'okwogera ng'eyogera waliyo ekyoto ekifugira mu famire kyeggambye nti Mukama bw'agenza aleeta mulokole omulimu ogusikoleddwamu maama wange n'alokoka kojja wange n'alokoka abaali baseesa mu kyoto ky'obusamize eky'omu famire bagenze baggwamu balokoka kati abazzukulu nabo omulembe abaana be bazadde nabo batandise okutegeera Katonda todda mu famire n'onyumyanyumya bya mizimu tebajagala n'abatannayatula Yesu tubabuulidde amaanyi agali mu Katonda baganye gakkiriza ate ne tubalaga n'obubi obuli mu sitaani babigendamu babitya kati ogenda kiggulako olutalo buli wootakirwanyisa kikola olutalo lw'otalabanga nsomeraako mu kyabalamuzi Judges essula mukaaga olunyo olwabiri mu ennya tuli mu kitabo ky'abalamuzi essula mukaaga olunyo olwabiri mu ennya Gidiyoni n'alyoka azimbireyo ekyoto eri Mukama n'akiyita yakuwa Salumu okutuusa leero kikyali mu Ofula eky'Ababeziyeri. Awo olwatuuka mu kiro ekyo Mukama n'amugamba nti ddira ente ya kitaawo ente ey'okubiri eyakamaze emyaka 7 osuule ekyoto kya Baali kitaawo kyalina. Okisuule ekyoto kya Baali kitaawo kyakola atya? Yamugamba kuwayo yazimbira Mukama ekyoto n'amugamba aweyo saddaaka nga n'amaanyi gaya saddaaka eno gasuula kyoto kiri mu famire kitaawe kye yazimba waliwo bataata baffe ebyoto bye baazimba ebivuddeko bano bagamba mpewo z'ekikanyivu naye gw'osobola osanyusa empewo era muganda wange olyajjana munaye nagendayo lumu naŋŋamba nti mwana wange muganda wange baba gwe tumanyi oli mulokole naye kati nze nazaala abalongo ba mirundi ebiri abalongo abo basaana kusiba emikisa gyaffe gisobole okuba nga gitambula bulungi ne mugamba babisiba batya anti waliwo omusamize gwe njagala okulaba asiba abalongo yansabye simanyi miliyoni 2 okusiba abalongo nengamba oyo kapito yenna oyo okumuwa omusajja oyo asibe nebyasiba sibitegeera naye ate nze nembirabako woonoomalira obbisiba nemmala mbisaako amaaso ndyokya byokya feeno tubyokya bwokya
gwoba oyagala besasulira bikola fetwokya biki agaba omukisa tumanyi mukama katonda yebasibe yesu kati waliwo obuzibu obwo nti bajjajjaffe kitaawo jjajjaawo ayina ekyoto kye yasimba kabaweko ku bujulizi katono eddiini ekoze paati mbi nnyo okusibiikiriza n'okwekkiriranya ku busibyoto by'obusamize n'obulogo jjajja wange yali musajja mukatoliki ddala jjajja wange namulabako ne bakkojja bange ne bamaama bange ng'abagoba emisinde tayagala bya busamize waka era baaleetanga omusamize ewaka nga jjajja waffe ayina waavudde omusajja jjajja waffe omusajja ayina waalaza okugenda okukola bwe yagendanga okulima eyo n'asulangayo abamanyi ku lw'e Masaka waliwo ng'ogenda okutuuka mu kibira ky'ekampiringisa waliwo awo webagira obutebe ennyaawo bayitawo kabira awo jjajja yavanga eri ekammengo n'ajja eno ekabira oluusi n'asulayo ng'ayinayo emmwanyi z'ezyo waalimira eri ne baleeta omusamize jjajja wange ne ntunulanga mumanyi munnaddiini nnyo kubanga yatugolokosanga ne ku makya n'obudde nga buziba tetwebaka nga tetusomye tetwebaka nga tetusomye sappule era jjajja nze nali mumanyimu ekintu kimu nti ebya sitaani tabimanyimu naaka naye jjajja wange yagenda okufa baamuloga bulozi infakiti n'afa ng'ayiwa ebirusu bwati ali bwati baali bakaenda simanyi mwana simanyi biki bye nnawulira mu buto bwange awo naye jjajja yagenda okufa waaliwo sitoowa y'emmwanyi nga we tunoga emmwanyi mwe tuziyiwe enkalu ziva eri ewabisi enkalu zibeera wano ate nga mu sitting room sitoowa eyo eyitira ku sitting room wano yaatuula wano n'entebe y'ennene kyentegedde kati nti obugagga bwe ye yabwekuumiranga awo yagenda okufa ne tugenda mu sitoowa y'emmwanyi eyo ffe twakolanga gumu nga we sikala tuyiwayo buyiyi ebyokutunda n'ebyaki byonna tetubiringiriza yagenda okufa ne tuyingira mu sitoowa y'emmwanyi yafa nga tebamanyi ssente ze zonna waaziterese ne tugenda okuyingira mu sitoowa y'emmwanyi nga waliyo amakeesi zino keesi ng'ez'abaana ab'amasomero ez'amabaati ezo zijjudde ebintu bya sitaani amaliba g'emmondo amaliba g'enkima obukibonna obwambe obufumufumu biri eyo yabyesibira eyo naye nga wano alina ekifaananyi twalina yesu ayaka n'okwaka mu nzikiza nga bajjako ttadooba ayaka yesu ng'oyogera ebizibu byo mu nzikiza n'akulengera bw'ati ng'omulaba akulaba ne tubeera wali mu nsondera nga tulina biikira maaliya ali mu kifaananyi kye naye n'olabira ddala wadde ettaala teriiko akujjuza enneema naliwo sappule eyali awo mu nsonda nga naye eyaka nnene naye ng'eyaka ng'oli bw'oti omwoyo w'ekibiikira maaliya n'eki yesu naye abatuukirivu ab'enneema bonna abazijjuza nga bajjudde wali naye nga munda waliyo ekintu kyatalaga baana na bazzukulu oba abaana baali bakimanyi naye mukyala we yali akimanyi yebasibe yesu ne tujjayo ebintu by'embugo ngenze ekitegeera mmaze kulokoka tibamaama bange bakkojja bange ne we baatambula mu sitaani nti lubaala ababonyaabonya kyoto kya kitaabwe kye yali akoze ne batambula tebitereera ng'oli alina sakulu ya faisi ze yawaayo bano oluusi nga tebannazituukako kati mukama agamba Gidiyoni nti otemeeteme ekyoto kya Baali kitaawo kye yakola atya kye yalina olutalo tugenda dukumira ddala otunuulire sayidi ya maama wo otunuulire sayidi ya tatawo ky'ova olaba nti otunuulira obwavu obubabonyaabonya ng'ewa taata tebuliyo naye nga buva wa maama ewa maama nga tebuliyo naye nga buva wa taata ebyoto ebyo bigolokosa ebintu ebikuba buli mukisa bibonyaabonya emirimu bibonyaabonya obufumbo bibonyaabonya abaana bibonyaabonya amagenda ne basoma bonna ne bamalako naye ne batafuna mirimu abagezaako okusoma babeerenga ababotola bibasuulirayo eddalu bibapanishinga kati kiguleko olutalo n'ebyobuzwaliona tubikube gwali wano ng'oli mufumbo kuba ekyewammwe n'ekyewa omwami wo kikube waliwo ekintu kyolabira ddala ate ekyoto bwe kisimba mu famire nga kya bulogo n'obusamize abafuna omukisa kyekibaloga babaloga mubadde mubisomesebwako wano next sunday mukama wanaba atuwadde ekisa tujja kuyiga ku maanyi ag'eddoga engeri gye balogamu osimbule amalogo baloga
akibera obachukuddo lutalo ne bwogenda yo nowo obujuzi noga mabandaye mukama yebaswe tiye omwami wange yaguse yakamotoka bakuba mwenga losatira hemwe senya atemwe muchata musebigere faba nakutucha basanga abandi sanyu sende muchikai na chavude nabo bakolimira bakolimizi bakukasinga yebaswe Yesu kati wano wano talo tugendo kuba ochikubira talo gamenti we tulire ne wa mama mama wange simulenya bwafu ne waliwe chava ko bwafu mukasona ne java yonna nchezikizatya waliwo muchala wa mukama yabadatu wako obujulizi yatuwadde obujulizi wano kusande ne yali angama nti omwami wange yatuwadde obujulizi nga abana be mukama ababulesinze muchala musabi ababulesinze bonna be parkinga bapakinga na iya ngaba ati musumba natuka wete mufamile mukama yapo mwami mwagalanyo na iya netunulila famile mukama jiafumbisa nina kunonya nyo katona obwavu obunji obukutene kitole gabulieri na agama nina kusaba nyo mwami wange mukozi contract azifuna niwe batuka mukusasula sente mwami wange tebamukombya ku sente Saja akola na chimbe na pata na chizimbe na chimusa cha kalina abala bonda ne basasura na abakozi be yalete doko ne bafula set ne bakulamu ne kukamotoka na yato mu mwami wake na asigala sonanga ya zibanja esisiga sandi badese ne batasi musasura na gamba nina chikutula nnyo ku mwami wange ate nina chikutula nnyo ne kubana bange ne bwagamba ati ne basamu kama bonna bapakega aina sadaka jawadde okwoche chintu Waliwo kyenjagala oweeyo okuva olwaleero okwata essaala osabe gundi ebintu tobitunuuliranga nze nnina ekintu ekimu kye ŋŋamba nti mukama yeebazibwe nvuga emmotoka naye ekirwanyisa obutavuga mmotoka tokiyita kitono ndiko kyendi naye ensibuko y'ebyoto ebirwanyisa kyendi okulaba nti nkivaamu si kitono ky'ova olaba nti neewaayo neekoola Katonda gwe ne bw'otasaba ebiri ewuwo sibima naye nze mmanyi ekiri ewaffe buli kintu kyonna ogenda okulaba nga kuwagusa wabaawo poloti gye batunda n'ogamba mukama eyo ngyetaaga olina kuyingira kuwaayo saddaaka n'osiibako n'osiga n'okabira Katonda n'okuba buli kyoto kyonna ogenda okulaba nga eggulu lisesema poloti nga ligikuwa webadde tosobola nakuweeka gula poloti kuwagusa fizo suwayo kuwagusa abakwambalako obulungi kuwagusa abantu bakwagale nakyo olina kukisabira kubanga ewammwe temwagalwa gwokunsekala olowooza gwomala gansekera kikusasulira sana ne ngamba mukama ngenda okulaba nga ate tokyansekera ne ngamba mukama ate oba kyekimututte namukosa eki mukama omwoyo omutukuvu yogera gyali ategeere nti sirina kizibu kyonna ogenda okulaba nga ajjagagaba naliddako kyawanno naye mukazi musajja wato simanyi naye ngenze mpulira nkwagala yagala obwo obulamu obw'okutuka mu nsi twebaza mukama olw'obulokozi bwe yaleeta obwe bikkula ebyama kati waliwo ekitambulya ku bulamu kyoto kiri eyo mu famire kigolokoka kikuba buli mulembe taatawo yafa tebamwagala taatawo yafa talina watudde taatawo yafa nga mwavu naawe kyekimu kyekyaka kyekivaamu emizimu egyakuba taatawo naawe gikulumbe tugenda biwangula olw'omusaayi gwa Yesu katugenda kukoowoola mukama mugambe nti mukama buli kyoto kyonna ekitambulya ku bulamu bwange tuleese ebifo bisatu w'osula w'okolera ne mu famire ye wammwe lwaki kugamba ne mu famire ye wammwe waliyo omukisa gw'ensikala n'ogule mu famire gwe baaloga yebasabe Yesu kati buli kyoto kyonna kibeerako saddaaka ze bakiweerako kibeerako ekigendererwa lwaki baakiteekawo kikulwanyise byonna bingi ebyo ne tugenda kukoowoola amaanyi ga mukama tumugambe nti mukama njagala oyimuse ky'ova olaba nti wano ku lwokuna oba ku lwokubiri nyiikira ng'ojja emisana wano kijja kuyamba ku lwokuna lwakwegayirira na kusaba ku lwokubiri tuddamu ebisomo gino abaliwo ku lwokubiri essomo tuli kulwanyisa naffe ebigo ebiziyiza okukwata omukisa gwaffe ebigo bye baatuteekako ye topiki gye twatandise nayo naye nga tugenda kukoola Katonda mu kaseera kano tusikize ebyoto mu linnya lya Mukama
Sadaka na jisomesa kusande wede. Etambula na biyoto. Imezimu ejibate jivayo. Ebirote ebibi ebibate bide meto. Yonatu kena pisa kilisa. Olinyari ya mkama wafayo. Yesu. Moyo wa mukama agabe kisa naye woso atotekwa kubona abonerawo wokolera totekwa kulabirawo bwavu waliwo omukiso gwino okujja kubulamu obwo ogw'enjawulo omwoyo omutukuvu nga kolwa leero buli kye bakwambaza kyonna akyambula buli kye bakuteekako kyonna akyambula ekisibya omukisa gwo kikuggale. Waliwo amafuta ag'enjawulo gamba ye mukama ennaku ebadde empambye obuzito bwe mbadde nnina nsumulula olwaleero n'ekisa kye ekyamaanyi sigenda kudda mabega naye olwaleero osumulula amagenda gange ndabyega saddaaka nnyingi abalabe bange nze bawaayo ne bajjajjange nze bawaayo mu butamanya okusiba amagenda gange abalabe bange nze bawaayo wensula wenkolera ne mu famire zaffe nga bakuma ebyoto okuzikiza amagenda gange naye njagala onsumulula olwaleero
njagala nsobola olwaleero nteekwa kuba wa mukisa n'abaana bange babeere mukisa ne famire yange ebeere wa mukisa era nsobola olwaleero waleka emikolo gyo mwoyo wa mukama waali kusinzira ebirooto ebikunyigiriza ebintu by'obadde ofuna nga bikunyigiriza okose ebintu bingi naye nga biganye nga biriko ekyoto ekibirwanyisa by'okola ky'obadde osuubira si ky'ofuna buli ky'okola kyonna kigaana buganya ne waliwo amaanyi ga mukama olwaleero omwoyo omutukuvu nkwaniriza obadde oweddemu amaanyi nga ne katonda olabanga atakyali ku luyirwo katonda ali ku luyirwo mukama yakuleese wano mu kyoto kye ayagala akwambaza amafuta ag'enjawulo agasiguukulula buli kimu kyonna gw'oteekwa kuba bujulizi tubadde tuyingira omwaka mukama yatugambye ekigambo kimu nti agenda kukola ebikulu n'ebinene ebisinga ebyamaanyi ku bulamu bwo ebisinga ne famire yo balina bingi bye balina okulabirako kati buli kyoto kyonna ekibadde kikulwanyisa kikubako omuliro okiziyisa olwaleero njokya buli saddaaka yonna gye bali kuteerawo misimu gyonna gye badde bakusindikidde n'ebyo ebyoto ebibadde bikireyiminga waliwo omuntu wano ndaba ekyoto kyewammwe mu kika nga kikireyiminga bulamu bwo nti gw'oba okiweerezaamu naye katonda yakuwaawulayo ayagala kukozesa bulamu bwo emizimu gireesa okutta buli kkubo lyo lyonna ery'omukisa ky'obeerenga nobaanakkira ku bulamu bwo emizimu gikkira ku bulamu bwo saddaaka zonna baaziwaayo nga bakutunzeeyo kyokya omuliro wandika emikono gyo wandika emikono gyo waali omuntu oyo mukama ayagala kusumulula baakuwaayo mu famire saddaaka baaziwaayo baatundayo erinnya lyo ti emizimu gw'oba ogiweereza giziyiza buli kkubo lyonna ery'omukisa ku bulamu bwo bakoze kyonna ekisoboka kikuleetera ebizibu okoowa obulokole oddeyo naye mukama ndaba guno omwaka akwambaza amafuta ag'enjawulo ate mukama amafuta gaakuwa gagenda bizikiza buzikiza byonna bikwereyo ddala tebigenda kuddamu kutambula ku muntu n'omu basamira busamize bubaleetedde ne ku kyalo okuba kyawo boogererako ebintu ebibi naye mukama akuleesa olwaleero wanika emikolo gyogamba ye mukama osumulula obulamu bwange buli kyoto kyonna eky'eddogo ekyoto eky'omukika byonna bye baatambulizaako olwaleero osumulula obulamu bwange osumulula obulamu bwange fatha osumulula obulamu bwange waleka emikolo gyo waliwo ekisa ekipya waliwo ekisa ekipya mukama kyakwambasa olwaleero waliwo amafuta amajja mukama gakwambasa waliwo omuntu mukama akusumulula mpulira amaziga g'abaganda bo nga mangi babonaabona mpulira amaziga g'abaganda bo bangi babonaabona basimba ewammwe ekintu zaali famire bbiri nga zikolagana nezeeyuzaamu kati emwero gagidde waayo naye mpulira maziga ga famire gakaaba ne katonda aleeta amafuta ag'enjawulo basumulula kama akusumulula akusumulira ddala eggulu likusumulula lisumula famire yammwe faayo kyokya omuliro kyokya omuliro kyokya omuliro kyokya omuliro baasha muyambe baasha muyambe famire zaali zikolagana nezaawukanamu kati emwero gaginne waayo ewaayo sacrifice ez'amaanyi ebasibyeko obwavu ebbya buli mukisa gwonna yatwala omukisa gwammwe ne baguwanyisa kyokyekyo ekyoto kye babadde bayimiriramu saddaaka ze baawaayo emagombe baagala kubatta mwenna batwala obugagga bwammwe kyokyo omuliro kyokyo omuliro kyokyo omuliro faayo kyokyo omuliro saddaaka ze bawaayo
baga seba wayo omoyo mutukufu atula kuyote ebyo sadaka yomusayi kwa Yesu esazamo sadaka Yesu wanike mikolo jo gamba yimo kama sumulo mlamo wange kulichoto chona echiko seko lutalo ne sadaka seba wadeyo sisazamo nomusayi kwa Yesu wanike mikolo jo pulilo kusabira wakosi wano pulilo kusabira wakosi ziki zebio tebi batambuli lako bakolo kusama gomega teli business zame abanu wanyi sebi fomi ya mwe sadaka seba wayo chifo kusimba wa mulinya nyoma la katonda mulamo tuma mulilo kwa katonda waliwo mukyalo oli wano naye mpulira okusabira omwami wo sabira omwami wo mpulira ekintu mutima gwange abantu bafunye omululu ku kifo kye baagala mutwalako mulimu gwe Mukama yamba omwami oyo mukyala gwe Mukama yamba omwami wo sula amafuta ga Mukama abisimu olwaleero ku musajja oyo bamuwaliriza ebintu bingi muntu oyo gwenjogerako abakozi bonna tebamwagala naye Mukama wo amwagala sadaka bamuteereddeyo nyingi amukyawe leero katonda amukwatiridde bonna tebamwagala bamuwalana naye mpulira ekisa ekimuwanirira 2019 awangudde omwaka oguwedde katonda amwambasa obuwanguzi buno mwaka guno gambayi Mukama buli kyoto kyonna ekintambulirako wensula wenyini nejenkolera omulala kwejana okusabira wali okola tokyakola wanika emikolo jo wali okola tokyakola bintu byatambulanga bulungi tebikyatambula obulamu bukaluba naye kusabira mulinnya lya Mukama kusabira mulinnya lya Mukama embuyaga y'obwavu ejja ekunoonya ngikomya nga Yesu eyakomya omuyaga ku nyanja ndaba embuyaga y'obwavu ebadde ejja ekunoonya naye nga mu ngeri gyeyagala okkulumba bweyagala nakuggyako obulokozi bulamu obwo Mukama akusumulula Mukama akomyawo essanyu lyo Mukama akuddiza omukisa gwo gwe baakuggyako mu linnya lya Mukama Mukama akuggyako amasiga agatudde mutima guno obulumi abantu balowooza oli mu mbeera nnungi naye waliwo obulumi bw'oyitamu sibwa buli mukisa gwo gwonna gubadde gugenze kukya gutwalibwa naye Mukama akomyawo okomya mpulira ekigambo wandika emikolo gyo mpulira okomya embuyaga y'obwavu ebadde ekulumba ebadde ekwetolodde gambayi Mukama sijjako okufiirizibwa sijjako obwavu sijjako okulemererwa n'okudda emabega buli kyoto kyonna ne saddaaka gye baawaayo esikirizibwa olwaleero buliko emikolo gy'okusabira Mukama akwebasa olwaleero sabira abantu bano omukisa gwe Mukama sabira amafuta go Mukama waliwo omukyala Mukama akomyawo sente ku bulamu obwo walina sente waleka emikolo gyo buli omukyala walina sente ng'osinga ne mwami wo sente naye tokyalina sente Mukama akomyawo sente mu ngalo zo embeera gy'obadde oyitamu ebadde training Mukama gyakutraininamu omukisa gwa sente gwekuli ku bulamu obwo oli mukyala Mukama ndaba aleeta sente mu ngalo zo famire
yewa mogena gisitula abata somogena basomesa mulinya lya mukama ndaba omukisa gwa sente mukama guli mu maloso gwanyagibwa munyagibwa gwatwalibwa butwalibwa amafuta gakukomyawo mu maloso kivewe kye kyakwambasibwa kyokyo muliro kikute kyokyo muliro kyokyo muliro mulinya lya yesu mulinya lya yesu mukyalo oyo gwenjogerako oli yakuloba ngaayagala oyafuwale ngakimanyi nti sente abantu bakujjako lwa sente zolina naye nkiwulira mukama akuddisa omukisa mu ngalo zo mulinnya lya yesu teka emikono gyo waggulu nkusabire sabira abantu bano mu ngalo zaabwe bafune ebisitulibwa ebisanyusa engalo zaabwe ebitereke bijje mu ngalo zaabwe bwekuba mukisa gwa visa bakukwateko bwekuba mukisa gwa sente bakukwateko bwekuba mukisa gwa bufumbo bakuyingiremu mukama basimba amayumba abantu bano mukama waliwo omuntu mukama akujjako ekivume ky'amabanja obanjibwa nnyo katonda akuwa omukisa ogw'amaanyi omwaka guno katonda akiryalinga amabanja go omwaka guno katonda awummuza emmeeme eyo ndaba ekisa ng'omwoyo wa mukama akutambulisa mu bulamu obukwerabisa obulumi bw'obadde otambuliramu leka ekisa kyo kirabisibwe mukama babeka wansi w'omusaayi gwo weebale yesu weebale mukama kubira kwa yesu afeegaleza amaanyi.